Hallelujah. Mukama yebazibwe nnyo abatuuse ku mukutu balamusizzaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya Mirembe Peace. Nga bulijjo sanyuse nnyo olwabo abatuuse n'abatannaba kutuuka mwanguyeeko buno bwe budde bwaffe nga tuli ku omulamu omupya oguliwo ogwa Covenants. Ze tuliko endagaano omusumba waffe zaasomesaako ennaku zino yaniriza abatannaba kutuuka sharinga eri abo abatannatuuka, sharinga ku WhatsApp, sharinga ku Facebook, YouTube, Gerard Mukuye official Facebook page, Gerard Mukuye. Baako boyita, baako boyaniriza, baako boyagaliza ekigambo kino mu linnya lya Yesu tugende mu maaso. Njagala nnyo okwebaza abantu abayimiridde ne Harvest mu supportinga ku data, abawaayo willingly nga muwaayo n'essanyu, abawaayo ebiweebwayo, abawaayo bingi bye mutusupportinzeemu, eri abatwadde ssente za SC tunaatera okweza ssente zigula SC. Mwebale nnyo bannaye, mwebalire ddala kuyimirira naffe, mutwagadde suzi bonna tukyawa oba tunaabeera tutya. Mwebale nnyo okutwagala. Abantu abali eyo Irachan tuna omugisha Shiva leero mbu yasoose. Mwebale nnyo okubeerako bannaye, Mukama bawe nnyo omukisa. Katugende nizo omusumba waffe atubuuzeewo. Mbalamusiza nate mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Twebaza Katonda abakuumye nga muli balamu, abawadde amaanyi okukola emirimu, omubiri gw'omuntu kulyanirira yebo. Oyinza leero okukeera ng'oli mulamu ate enkya n'oba mulwadde, so ate naddala okay, katugende mu maaso. Naye tuwaka buli weevaako ba hero and heroines basigalako ate abalala nga mutta bibatama mangu. Naye tubadde tugamba nti mikwano gyaffe twebaza Katonda abatukuumidde nga mulina amaanyi on daily basis kusigala nga mukola, kubanga Abawarabu tebakkiriza mu kulwala. Nabbi yali takkiriza ddala kulwala mpaka mu hadithi volume 1 hadithi namba 1778 n'agamba nti omusujja gwe gujjawo ekibi kya Adamu, ng'olwo gumukutte gwamubaka ne gumuluma. Kati yali takkiriza mu byakulwala. Yeefuula Yesu. Yesu yeepaakikako. Kali basebo ne bannyabo tuli ku ndagaano, endagaano, types of covenants, ebika by'endagaano. Endagaano tuyina zino wammanga. Gurupu esooka z'endagaano ez'okufa, the covenants of death, endagaano ez'okufa, covenants of death. Ezo zikwate. Bayibuli ezibwa recognition ezoogerako mu Isaaya 28:16 ne Isaaya 28:18. Tusomera 18. Isaaya 28:18 wagamba nti n'endagaano gye mwalagaana n'okufa erijjulukuka, so n'okutabagana kwammwe kwe mwatabagana n'amagombe tekulinywera. Werekerera kakati twagaddewo just a mention nga tetunabagenda mu contextual, textual and bla bla, naye twagaddewo ekigambo ti Bayibuli ezoogerako ko
ementioninga ku ndagaano abantu ze balagaana n'okufa n'amagombe ye n'endagaano ze mwalagaana n'okufa n'amagombe zirijulukuka zirimiribwa n'amagombe zirigaligibwawo oba galimiribwa. Okay, eyo group number 1 ey'endagaano. Group number 2 ey'endagaano z'endagaano ez'abantu, human covenants, man and man, endagaano abantu ze bakola ne bantu bannaabwe. Ezo zonna Katonda abaziraba. Ez'abantu ze bakola ne bantu bannaabwe ojja kwetegereza, ojja kulaba nga Ibulayimu gye yakola ne Eriyeeza, bwe yali akola ne Eriyeeza endagaano yamuyita n'amugamba nti tuyinza kugiraba mu lubereberye 34 mpaka 47. Lubereberye 34. Lakeri yali atutte Batefari n'abassa mu matandiko g'eŋŋamira n'abatuula olimu 34. Okay, soma kale. Lakeri yali atutte Baterafi n'abassa mu ttandiko g'eŋŋamira n'abatuulako tubanga twanguya 44 34 naye nga sitole yonna eva mu lubereberye 31 olunyirira lwa 34 mpaka eri 47. Lubereberye 34. Kale nno kaakano tulagaane endagaano nze naawe ebeerenga omujulirwa eri nze naawe. Yakobo n'addira ejjinja n'alisimba okuba empagi. Yakobo n'agamba baganda be nti mukuŋŋaanye amayinja. Ne baddira amayinja ne bagatuuma entuumu ne baliira awo awali entuumu. Labani n'agituuma erinnya Yegalusakadusa, naye Yakobo n'agituuma Galeedi. Very good. Kakati baakola endagaano bantu n'abantu, Yakobo ne Labani. Story yaabwe eva ku lubereberye 34 mpaka 47. Yetujja okulabira neya Ibulayimu gye yakola ne Eriyeeza. Ezo nno tulatuka ku nkolagana yaazo tujja kulaga bazikola batya ez'abantu n'abantu. Enkola zize zaawukana, tewaliiwo nkola ntongovu gye yakolebwangamu endagaano ez'abantu n'abantu. Okujjako divine covenants mujja kuzirabamu enkola nga zirina traits zaazo ezijja zitambula oba ebitundu ebijja byerambika obulungi nga bwe tujja okuba nga tubikuwa. Ibulayimu yali akola ne Eriyeeza, n'addira n'amukwata omukono n'aguteeka bw'ati wakati mu bisambi bye n'amulayiza nti nkulayiza ndayirira omwana wange nti togenda mufunira muntu munnaggwanga, togenda mufunira bantu abatali mu ggwanga lye. N'amukwata n'aganze ngenda kufa, naye omwana wange Isaaka yali Isaaka omwana wange Isaaka nkulayiza nti kooli muwasiza omukazi nga munnaggwanga, nkulayirira ekirayiro ekyo n'olwaleero ne mu ndagaano empya kinywevu nnyo okuwasa outside the church. N'amukwata emikono n'agiteeka wakati w'ebisambi bye n'abigatta, ne balayira ne bakola endagaano. Ebyo nno ebisambi sigambye nti abavubuka mutandikiraawo okugenda nga mukoppereza ng'ogamba omuwala tikankuteeka omukono wakati w'ebisambi tukole endagaano ng'era gundi bwe yakola Ibulayimu. Nedda munnange sinnagamba bw'otyo, baamujja genda mu kifulo eky'ejjenjero n'okukizannyira onompulirira batandika okulagaana endagaano bagaye nti ate oba waliyo naye okuteeka omukono mu kisambi nga tekisiya ssente ŋŋendera ki mu kyaki.
okwekanga bataddemu nga nono gwe bakuttemu agaddewa akwatiddeyo omukono. That game is abominable, is an abomination over my dead body. Tiwaba akikola ekyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Okay, so endagaano tuli ku paati eyokubiri, human covenants, endagaano z'abantu. Mu ndagaano z'abantu ne tugamba ezo nazo zaawuddwamu obutundutundu. Then endagaano eyokusatu, ekika ky'endagaano ekyokusatu z'endagaano ze tuyita the divine covenants oba erinnya eddala covenants of hope, endagaano ez'okusuubira, divine covenants, endagaano ez'obwakabaka. Endagaano zino ez'obwakabaka oba ez'obwakatonda ze bayita covenants of hope, ffe tetwayinako kko wadde n'akatono, era bayibuli kyeva etugamba mu kitabo eky'Abeefeso essuula ey'okubiri layini ne bwe tuviira ddala ku layini ey'omwenda 10:11 mpaka 15 awo, ffe batugamba mwe temwayinako sheya ku ndagaano zino ez'okusuubiza. Sheya yaffe gye twalina twali eno ku ndagaano ez'okufa. Kakati ngenda kusomesaako ez'okufa, obudde bwe bunaatuganya nsomese ne ku z'abantu. Awo weneetaagira atensoni yo, weneetaagira okulaba nga ffenna tutambulira wamu. Mukama ajja tubeera. Tusomere Abeefeso 2:9. Va ku lw'omwenda. Tekwava mu bikolwa omuntu yenna aleme okwenyumirizanga, kubanga ffe tuli mulimu gwe abatonderwa mu Kristo Yesu olw'ebikolwa ebirungi Katonda bye yasooka okuteekateeka ffe okubitambulirangamu. Kale mujjukire ng'edda mmwe abaali ab'amawanga. Olwo lwe nsinga okwagala, mujjukire ng'edda mmwe abaali ab'amawanga. Nti mmwe abaali ab'amawanga mu mubiri, abakomole be bayita abataakomolebwa mu mubiri. Abakomole be bayitanga abataakomolebwa mu mubiri. Okukolebwa n'emikono. Okukomolebwa n'emikono. Nga mu biro biri mwali nga muli wala ne Kristo. Mu biro biri mwali muli wala ne Kristo. Mwali nga mubooleddwa mu kika kya Isirayiri. Nga batubodde, baali baatuboola mu kika kya Isirayiri. Isirayiri we yabeerera ku kikolo, ffe twali tubaaboolebwa. Era mwali bannaggwanga eri endagaano ez'okusuubiza. Ffe twali bannaggwanga eri endagaano z'okusuubiza. These covenants of hope ze tuyita divine covenants, endagaano zino ez'okusuubiza. Ffe twali twaboolebwa mu zonna, tetulina ndagaano mwe twali tugwa nga y'abamawanga, so bassebo ne bannyabo, I mean nga ya Isirayiri. Endagaano zonna zaali zaatuboola nga tuziri wabweru, nga twasigala kusigala ku ndagaano emu, y'endagaano ey'okufa, the covenant of death, ze twali twasigalira okubeerako zokka, nga ku zino twali twaboolebwa otyo. Olw'okumi-na-nnya. Naye kaakano mu Kristo Yesu mwabaali ewala edda musembezebwa olw'omusaayi gwa Kristo. Kubanga yegya emirembe gyaffe eyafuula byombi ekimu, n'amenyawo ekisenge ekyawakati ekyawula. Bwe yamala okuggyawo mu mubiri gwe obulabe, tawuleeti ey'ebiragiro ebiri mu mateeka, alyoke atonde mu ye yennyini abo bombi okubeera omuntu omu omujja okuleeta emirembe. Very good. Kaakati bassebo ne bannyabo, endagaano mbadde njawo akagambo the covenants of hope. Tuli ku divine covenants, ye gurupu ey'okusatu. Mbagambye tulina endagaano ssatu. Esooka Death covenant. Covenants of death. Human covenants. Endagaano z'abantu. And divine covenants. And divine covenants. Kakati covenants musawo bazita covenants. So si conve. Cove. Kakati bassebo ne bannyabo, endagaano zino tuzzeeyo wansi oba tutandikire eri gye twatandikidde, the covenants of death, endagaano ez'okufa. Erinnya eddala ze tuyinza okuziyita ze bayita diabolic covenants, endagaano
embi satanic covenants endagaano ez'obwa sitaani. Endagaano zino ez'obwa sitaani zikolebwa mu ngeri nnyingi nnyo. Abamu bazikolera ku malaalo, n'abamu basaba ku malaalo, n'abaako ebigambo byayogera. Awo wonna twali tukola ndagaano, n'abaako obubonero bwakola, n'abaako okulaamiriza kwalaamiriza. Ebitundu by'endagaano byonna aba yabimalayo, era n'amaliriza nga bamusibye tokeni oba nga bamutaddeko akabonero, ng'akabonero oba ne bamwambaza entugga, oba ne bamwambaza empeta ya musoke, oba ne bamwambaza kaliboni nga bamugambye akasibenga ennaku zonna. Endagaano ezo tuzze tuziraba era nga zijja zikolebwa. Ezo zonna ndagaano ez'okufa. Edda ewaffe buli mwana yenna nga bw'oweza emyaka 8 ng'ogizeeko generation eyazaalibwa nga obulokozi buzze, ng'ogyeko generation eyali tennaweza myaka 8 obulokozi nga tebunnaba kujja kubanga bwatuuka ne bujja ewaka. Ffenna buli yagiwezanga nga bakusitula nga bakutwala mu mulyango gw'essabo nga bakuwanika. Twalina asitula abamuyita kawuma nga yakubeba n'akutunuza mu mulyango gw'essabo ne bakusala ejjirita wakati mu kigere ekisajja n'akagere akaddako, kubanga twabuyitanga bukazi buli kigere ekisajja n'obugere obukazi. Akati ekisajja kiba kimu nga kirina obukazi bwonna kisiraamu. Akati wano wakati mu mpataanyi ne basiigawo ne bakuteekamu eddagala. Kati ne tuyingira mu ndagaano. Nze baakinkola ye nange nayingira mu diabolic covenants ezo ne batuteekamu eddagala. Kaakati goyinza n'okuba oteebereza biteebereze olw'okuba bebikusomesezza n'okola imagination n'owuliranga abiri. Naye ffe twakola endagaano okukolagana ne Lubaale ebbanga lyonna. Ne tuweereza Lubaale ne tusamira Lubaale lwakuba obuntu obwo tebusiima. Lubaale oyo gwe mulaba tasiima, talina mpisa, yeepanka, yeewulira tate nga n'amaanyi talina. Kubanga mu lutalo nze nzijukira paati eyasooka tebandeka, olutalo lwamala kunyinyitira ne bandeka ku second version ey'olutalo. Naye waliwo twasooka okudduka distance ne tugenda, at least distance yali ya mayiro nga 15. Nali muto nga emigugu sijja gisobola ng'akalubaale kensobola. Ne bagamba nti ke Lubaale inenze naitika omugugu ogwa Lubaale, era nze Lubaale aŋŋendako kitono. Anti nze namwetika, nze namutaasa oyo olutalo. So gy'emisimu gyepakira bwire nze nagitaasa nenjeetika okuva ku kyalo kiwaffe kye bayita Kiwaguzi Mulagi Singo, nenjeetika mpaka Kijujuma mu Lukoola abanyanya gye baali gye twalowooza nti tebasobola kutuukayo. Ne tugenda eyo mu kyalo Kijujuma, ate otasula mu nju nga tusulayo munda mu kisubi. Nga Lubaale asobola. Talina mbiro. Towulirayo bagera olugero nti Lubaale embeera nga naawe oteekamu embiro zo nga bagamba never trust Lubaale entirely. Tomwesiganga oyo gwe bayita nno Lubaale. Twalagaana endagaano ez'okufa mu nkola nnyingi nnyo. Era waka nga waliwo ebintu eby'enjawulo. Ffe tusinga Ssabedde ne wali ku kyalo, buli omu kumpi ng'alina omuzimu gw'asamira. Unfortunately and fortunately nze nakoma ku ndagaano saafuna muzimu n'ogumu, si lwakuba gyali giweddewo, naye Lubaale yanzira buzizi mbondi mukyafu. Nali ndabika bubi ne neebaza obukyafu obwambikkako nembeera nga Lubaale tankutte. Lubaale yeekwasa mbu ntunula bubi, ndabika bubi. Lubaale nanzira, naye Katonda yeebazibwe, ye yali yantegekera ekiseera ekifaana bwe kiti ng'olunaku olumu bwe yalagira n'agamba mugende mu mbuga ebali mu maaso musumule omwana gw'endogoyi muguleete, muleete endogoyi eteebagalwangako, nja kugyebagala nnyingire mu Yerusaalemi. Bw'atyo Katonda nange bwe yannonda ng'atumizza omuntu omu atalinnyangako mmanjwa wadde omuzimu. Bassebo ne bannyabo nalimu mu bangi abaalinnyangako emizimu. However, neegombanga nnyo Lubaale ankwate
era nga ngenda n'endowooza oba nze mukakanya vensingo ningaaka ŋŋonde nemuyambako munyenyezeeko nenkolamu ne bwenti nalaba lubaali takkiriza nendizooti nga kukuba eŋŋoma nange mbeere part of the family nga mpulira nga asosoddwa kubanga olaba oli asambagala ono azinira muliro nga buli omu olaba wakabi ono mwanyinaze omu nga lubaala amukwata n'asembera n'akoona omuti paka obudde okukyambwa asamira namalere kooneko namalera koonako obudde ne bukya nga akoona muti du akoona muti erubaala amulinnye namalere alinnye amulala obudungu bwajja akwatako omu ne mudduka mu ttale ne mukwata akasolo omalayo ennaku z'omaze bwe bityo oyo yeddungu oba oluusi najja nga aboggola ng'embwa oba bw'owulira ebide odungu yazze nga kakati nga ajja gwe twaniriza naye nga ajjira ku bantu kakino ne wabaawo n'abatayogeranga mbo banyiivu abo nno bangi abajjanga mu ddiiro ngesabo ddene nabanga kagoma nekimpa omukisokolo observation n'oba oli awo okubaako byentegeera nti mu bintu byentya lubaale mizimu misambwa mayembe ebintu ebyo tebiriimu kubanga nabiraba kilomakisi yabyo nendaba buli kintu kyonna nentuuka neŋuma omutima twakankananga nga bikambuwadde paka era bwe tweterezanga byonna ne tubiyiga tokkirizibwa kutuula bubi tositama ku bajjajja tokkirizibwa kufuuyira mu ssabo toyisa mukka mu ssabo tokkirizibwa kyova olaba neekengera eddiini zonna buli ddiini yonna ng'ebintu byammwe bifaanaganamu eby'omu ssabo mbeekengera abasiraamu siraamu bwekengera n'obukatuliki ebintu byammwe bifaanagana nnyo mu ssabo tujjamu engatto ne muzikiti bajjamu engatto mu ssabo waliyo gundi ensiriba ze bambala n'abasiraamu balina tasubihi embira era n'abakatuliki mu ssabo tunyookeza n'abasiraamu manya twanyokezanga n'abasiraamu munyookeza n'abakatuliki munyookeza mu ssabo senkulumandu akwata omuggo ne maseeka akwata omuggo mu ssabo batunazanazanga obuzizi kate si kutukula aye nammwe tubalaba mugiraagira munaabanaaba simanyi mufuna wuzu mu ssabo ali mu nsonga wa muzizo nnyo ate ne mu busiraamu bw'oyingira mu muzikiti ng'oli mu nsonga ekyo kiri araamu era mu ssabo bw'ofuuwa ekintu ekyo emayembe gakukuba nani akikoze mweyogereko nga bukyali gakuba ekintu n'ogamba nfudde olyokankana kukususe n'ogamba nze bajjajja nze agati ne muzikiti bw'ofuuwa sola tetuuka naye mwaba bonna bonna abantu bemukuŋŋaanya mu bulamu afuuye kweri tolowooza nti temutuusangako sola n'emu ku ndya gye mulyamu so basebo ne banyabo ebintu bingi ebifaanagana mu ssabo nandu bwe beegenda okutama okola otyo obanga asaalira era nabiri bw'okola biri awo bifaanaganirira mu ssabo embizzi ya muzizo mu ssabo era teriiyo mandwa teriiyo muzimu oba senkuluma oba omusamize oba omukongozi yenna aligamba nti kyekiki bajjajja bagambye muleete embizzi n'obwana bwayo ate oyo omanya mubbi nnyo kale wadde biri bya kibbi naye ekyo kiba kya kibbi nnyo nga wakati mu bubbi mulimu ate obubbi kwegamba oyo ate aba mufere mu kintu ky'obufere omufere afere abafere ate kubanga emandwa tezikolagana na mbizzi so mu ssabo tebakolagana na mbizzi era kyova wulira nga boogera nti eggumba ly'embizzi ligoba omuzimu lwaki kubanga emizimu gitya ekintu kyayita embizzi bwe kityo ne mu busiraamu mu muzigiti embizzi kintu kya muzizo nnyo kakati bassebo ne bannyabo ate no Qur'ani yo si bwegamba ti embizzi kye kintu ekisembayo obubi
yo Qur'an yagamba inna tharada wabbi inda Allahi summun libukmun nti ekintu ekisingayo obubi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala beba muzibe ne bakigala so simbize simbizi mwe kiri mu Qur'an kiri na sura ndoza ya 8 Qur'an yasosola laini ya 22 inna tharada wabbi inda Allahi summun bukum aya oleyongera mbum ekintu ekisinga obubi inna mazima ddala inna tharada wabbi ekintu ekisinga yobubi inda Allahi mu maaso ga Katonda summun bukumun summun bukumun zibene chigala beba singirayo ddala obubi Allah nga asosola asosola nnyo liri jogo n'obujogo jogo lyennyini oba owulira n'obulumi oba owulira n'obulumi endagaano ze mwalagaana n'okufa banaye mbadde nzijayo Qur'ani mbadde temumpayiriza mugamba omulabye bw'ayogera ng'ateeka omukono mbadde njayo kitabo kino emanye abalabe bange bangi nnyo kakati mbeerawo sumnubukumunu umuyunu famudha yalijiuna bakigala bakasiru ne bamuzibe si bakuddirira kuva mu bubuze eyo nno ya 2:18 naye eri gyenjagala sumnubukumunu umuyunu eyo bajogera ng'alya owambali gwalya eki alya watermelon sumnubukumunu umuyunu oyogera bwotya wamma kati bayinza okuloosaza ennimba bagamba yino aya gisome wamma bulungi mazima ekisingayo obubi awali Katonda mu biramu ebitambula be bakiggala bakasiru abatategeera kakati mwandigambye nti naye bannaye omusajja oyo yakyawa obusiraamu nze lwakuba nsoma n'enkola analysis n'enteeka wali ate n'embikwata Katonda yaba yagadde by the way mbikwata nze sisiba mu Qur'an naye kizibu okusoma aya n'enjerabira yino 8:22 inna tharada wabbi inda Allahi sumun libukumun lazina la yaikiruna inna tharada wabbi akati waliwo juzi kubakaweereza bakamusaliramu n'agamba oyo oluwarabu alusomanga ki ayogera ludiica ate ngera be babivuunula wano nembagamba mugambe wemba asomye byoluwarabu asome tafusiri empaka sizakusoma empaka zakusaitinga scripture weeri njagala ogambe nti asomye kale asomye bubi naye ekiriwo kyekiriwo that is not a good argument okugamba nti tajjeyo alufu nzijjeyo nzikozesa eki olutakola mu ofisi yonna wano mu Uganda banga mwamba mwagala ebyokwekama inna tharada bimi inna Allahi sumun bukumullah yaikiruna ngani azirika weerego ogenda okusuka omukanga kuleberayo agala seeka yafudde ekikutuko. So ladies and gentlemen, nze ebyokuyimba si byendiko simanyitira wati Qur'an simanyi biki siyimbira buli natambulaga ne Usman nga yanyimbira ku makulusedi kyovala banjagala abantu nze ketunakwatagana obulungi ne muntegeera bulungi njagala tugule ebyuma tubwatulenga wano last chance emisana tukube kulusedi kayingo kubanga ngenda kumaliza nze okusoma soke mpumuzeemu ko katono ku bitabo sigaleko ku bya theology katono nkumule kye bayita enjiri mukama bwanyamba n'enzira nga tebanzise ngate awo nsomayo ko naye ng'enjiri ebuuliddwa kye ngenda okukola nyina ekintu byenjagala okuzaala
nga naye mbyeyambulira mu bantu. Omuzogo gw'okusoma ebitabo, omuzogo gw'okusomesa deep teachings, omuzogo ogw'okusima ebuziba, omuzogo ogw'okuwangula ebikemo, omuzogo ogutaddaawo njaka bannaye njaka ogw'omuzogo. Njagala mpaka abantu bonna bendi nabo ebanatuuka okubanga batambula n'emibiri nga mifu nga beeraliikirira bweraliikirizi we balifumbirwa oba we bali wasa bagenda kukola batya. Ekyo nze kyensinga kati okuyaayaanira. Then njagala okuyaayaanira okulaba nga buli kasonda tukataddemu abaana abasobola okulwana, abasobola okuyimirira. Bisanyusa bwe tulaba Ivan Lwabashaija oba ye Bashaija Ivan tumulaba ng'ali ku mikutu akuba ng'asomesa. Abo be baana betuzadde mu njiri. Naye Ivan yeegattako lwakuba n'asangibwa nga mugezi n'ayiga Oluwarabu awo. Tumusomesa Oluwarabu ne tumusomesa ebintu. Kati ali wala nnyo okuba ayimirira akola debates, national and international debates. Nga be baana betulabyeko abo betukutte bwe tuti. Kaamula ali w'Abasiraamu. Kaamula ali w'Abasiraamu abo n'abaana ffe tubazadde mu njiri. Ne Suzi Suzajja. Kati Suzi ne Divine ngenda kumala balongoosa bulungi. Divine ate ye mukugu mu Oluwarabu. Ojjako okulusoma simanyi naye okulwogera obwogezi. Ate kakati oyo reading nsegwe ate wano reading mukusomeseza ennaku ezi 3 reading okusoma Quran. Nze ndi teacher ennaku 3 toyagala towegayiriranga muntu ayayaanye gwe basomesa amagezi gaabayayaana. So ladies and gentlemen, mwena mbagambye tujja kubuulira enjiri ku mulundi guno. Street yagenda kubeerako abamanyi ng'obuulira enjiri waakiri bwe bate balokose ne bakuba awo nawo noomanya kibakutteko. Okay, mbadde ndi ku Diabolic Covenants, endagaano zikolebwa abantu. Twakola endagaano n'okufa, twakola endagaano nga tetunnaba kulokoka, nga tutambulira mu kufa. Okufa kuno tukujjawa. Adamu bw'amala okwonoona, okufa ne kufuga. Okufa kufugirawa. Mwe tusoma mu Bakolinsi ekisooka essula 15 layini eyabiri, ndowooza tusome 22 mala keberayo osooke osome. Bakolinsi ekisooka meka 15 22 enyama. Kubanga bonna nga bwe baafiira mu Adamu era bwe bati mu Kristo bonna mwe balifuukira abalamu. Naye buli muntu mu kifo kye ye. Kristo gwe mwaka omuberyeberye oluvannyuma aba Kristo mu kujja kwe. Osomye Bakolinsi ekisooka 15 okuva ku 22. Okuva ku 22. All right. Kuba bonna ate soma 21. Kubanga okufa bwe kwabaawo ku bw'omuntu era n'okuzuukira kw'abafu kwabaawo ku bwa muntu. Kakati endagaano ze twalagana n'okufa zaafuna contrast mu Bayibuli. Zabeera contrasted. They were polemicized. They became polemical. Bazi zayingira mu contradiction. Nti okufa kwajja kwatujira automatically. Olw'okwonoona kw'omuntu omu okufa ne kujja ne tutambulira mu kufa. Kyekiri oli kye yagambye nti edda twalina ndagaano za kufa nga tetulina ndagaano zino ez'essuubi. Era ne tutambulira mu ezo ne tukolanga ebintu bingi nnyo. Ne abamu ne babasuza mu ntaana, abamu mwazikolanga nga za bwenzi. Naye ebyo byonna ekyo kyalinga kibi kyakufa endagaano ez'obwenzi. Ne mwegatta
bamumala okwegatta ne wabawo emikolo gye mukoze abamu emikolo gye bakola beesala ku bitundu ebyekyama nasalako omusayi ne gujja n'oli nasalako ne baddira bean seed coffee bean empeke y'emmwanyi n'agisiiga ku musayi gwe n'ono n'asiiga ku gugwe ne bawanyisa ne bagulya eyo ndagaano naye olw'okuba ndagaano ya bwenzi ekyo kyekibi ekyokufa ebibi byawulwamu emirundi ebiri ekibi ekyokufa n'ekitali kyakufa ekibi ebyokufa byebiruwa byebibi binnyonnyole oba bitegedde nabisomesezza ng'owulira ebibi ebyokufa byebibi ebyalingako death penalty mu mateeka agaweebwa Musa mu ndagaano enkadde ebyalingako nti ekibi buli kye bagambanga nti ekibi ekyokufa kireme kutuukako bye byalingako death penalty nti ekyo kyakufa oba nga kyawukana ne kino kye bagamba nti oba ekyo bamuwamu ekibonerezo ekirala oba asalibweko okutu oba akola ekibiri byalingako death penalty nga bw'okikola oba waakufa. Wonderful. So ebibi ebyokufa endagaano ziri zonna zonna ezakolebwawo nga waliwo ebibi byonna byonna ebyokufa bye twakolanga bye nga tubikoleddeko endagaano byonna olw'okuba byaliko okufa byonna byonna bikolifayinga okugenda mu diabolic covenants endagaano ez'obubi ze twalagaana ne mukola gurupu nga yakubba ne mukola omukago ogwo guba gwa bubi era guba gwa ndagaano ez'okufa ziba z'abantu naye nga mwazikola endagaano ezo endagaano ezo bw'obanga muli temutya Katonda bannaye njagala munkwate bulungi essuula eri yabadde ya 8 nange Musumba Nyambo mpe ku ssuula eri gye mbadde njogera ndowooza sigyagamba 8 bagiyita Surat Anfal oba Al Anfal essuula y'eminyago nabbi we yagambira nti omulaba nga bwe babakwata n'ebibbe mugaye ntubbira Allah na mubaka esooka kwe bajja erinnya lyayo Surat Al Anfal ssuula ya 8 layini ya 22 n'essuula ey'okubiri layini ya 18 erya gasumunu bukumunu umuyun fa omudhalijiuna kale wamba tweyongeddeyo wano tweyongeddeyo nga tugamba endagaano zino ez'okufa zajjanga zikolebwa mu ngeri ez'enjawulo zajjanga zikolebwa naye nga zakufa nga ziriko nga mbi zaabanga ndagaano era zinywera nkibaddiramu nga siwubiddwa kati waliwo agenda okugamba kati ate buli kyabakana wansoberera ndi soba nze sinywanko kukitamiiza sooka ompulirize bulungi ne bagamba sinywanko kukitamiiza ekitamiiza kyokka kye nanywako kyali eki yali kwete ate naye namunywa lwa revenge maama Musisi maama Wasanyi yanetikisa ogugalanigwa kwete tugutwala mu katale n'agaana okunsasula naye mugamba nze singe ngenda kunywamu kwete n'agamba nywa kwete okute kati nenjagala nnyo mungi nnyo afiirwe mufiirize kumbe simanyi tyagenda okumenyaamenya amagulu gonna natambula nga nze nasibitegeera nenzirayo nenneebaka katono mpitireyo naye nga sinywanga ku kitamiiza kirala kyonna so mbadde mbagamba endagaano zino zinywera era zitambula nga zirondoola emirembe ena. I repeat, endagaano zino zetulagana n'okufa zinywera nga zitambula nga zirondoola emirembe ena. Endagaano zino bwe tuba tuzikola mbalaze ezimu ku examples ze bazikola bwe bazikola mu Buganda era nabo bakozesanga omusaayi n'emmwanyi. Waliwo abalala abazikola nga be kankyogere nga bwe kiri mu malega nsaasira era ensi nyononefu ne bwe tuneekola ne bwe tuneeyisaako abamu bakola endagaano eno okuyita mu kwekiisinga ebitundu by'ekyama ono n'akiisinga ekyamunne nono n'akiisinga ekyamunne ne boogererawo ebigambo awo. Endagaano ezo zinywera endagaano ze bakolera ku mufu zinywera eddagala lye bakola ne balisiba ku mufu ne bamukola bwe batyo bane bamukola
waliwo abaana baziika kitaabwe ne bamuteeka ekinusu wano mu kyenyi ne bajja ne boogererako ebigambo ne bagamba taata buli bwe tunaakuyisanga obubi oba ne tuyisa abaana b'obubi oba ne tutazimba malaalo go oba ne twabulira famire nti obwavu buli tuluma olikwata ssente zaffe gw'osigazza obuyinza ku ssente zaffe. Kaakati abaana abo baba batoba buli kiseera bayitira obutafuna butakwatagana taata waabwe dayimoni nekwata ssente. Dayimoni ezo baaziwongayo bwonna wonna wonna ebyenfuna ebisinga byabanga biwonge mu ndagaano ziri ez'okufa. Ffe bwe twagendanga endagala ezisaanika emmere nga tuziteeka mu ssabu, amazzi ag'okunywa nga tugateeka mu ssabu. Bwe nagendanga okukima fiisi taata nga mpa fiisi nga yeebase ku mugugu gwa lubaale akola bw'ati n'akuwa. Ebyo byonna byonna nga tubikoleraga ebintu byonna byonna biwonge okuva ku tuzzi otw'okunywa. Kati endagaano ezo zonna weeziri ziba nnamu era dayimoni eziba zi witness. Endagaano y'okufa dayimoni oba demonis zisigala zikwekutteko bwe ziti ate Katonda tamala gazitwalaganya. Nkyali soba nnyo, nkyali soba bwe ziri era tugoba emizimu era abasinga mbadde mu nkootingira omukazi gwe nasabira. Kaakati omukazi ono mukamukungu, omukyalo ono namusanga mu ofiisi ya Bishop Stephen Sefu nga ze musabira n'amubuulira ebintu bingi nnyo, naye Bishop n'amugamba ekyo nno kye mwagalako. Bishop yamanya byatakulukutiramu nnyo ti deliverance tagigenda nnyo wala, amala kiwulira okusabira ku muntu okubya deliverance naye takiteekamu nnyo budde bwe, naye yayina abaana be baamanya bakiteekamu obudde n'abakkirizo kisaabu obudde. Akati nno n'ampita, bwe yampita n'ampitira omukyalo ono n'amugamba ti oyo yagenda okukusabira. Kati ebyo ebiseera nali siimira kalevu n'akamu, sinnamira kalevu, sinnaba nakuwasa, mpegange entunula yokka ng'obwavu nabwo bwennyini bunzizizza emabega ninganga atali musajja mukulu nga siinaako wadde omutunta ogwakalevu, kubanga nze engeri gye saakula senior 6 olwava mu 4 nengenda nensoma obusomesa nenfubutukayo ate ng'era nasoma nkyabulaabulamu nkyali kyalimu. Kaakati bassebo ne bannyabo omukazi bwe yantunulako nga bamugambye nti nze gwe bayise, anti yawulira bagamba mpitira genda oyitire musomesa oyo brother mukuye, genda omuyite. Amaanyi ne gamugwamu, amaanyi bwe gamugwamu n'antunuulira bw'ati ng'awulira ensonga z'agambye omukulu nene nnyo ezisaana kubeera handled omwana ono omuto. Na mukazi bambi teyakisa n'agamba mukama wange iyi naye nga muto bulala ko yoyo mubuulire byonna, asabira bangi totya. Naye Musumba n'afirika n'aseka ng'ebyo bimunyumira nnyo ng'alaba tuba tukola test, ebyo byonna byonna tuba tuyitamu bitugezese mu ngeri ez'enjawulo. N'agamba genda omubuulire byonna nga bwe nkugambye, ajja kukusabira Katonda yakolera mu ye siye. Ne tufuluma n'omukazi, mukazi bwe twafuluma namutwala mu Sunday school, tutuuka wali mugamba bagambye okumbuulira, maama mbuulira, nangamba gwe saba busabi konze munange Musumba abadde agambye ombuulire, gwe saba busabi konze kale tofaayo. Naye singa teyali oda ya mukama wange nandimbadde mugamba nti nkubuulire genda obeere n'emizimu gyokuba siina kinnuma, siina wadde ogwantujja wadde ensanja bafu. Akati naye omukazi ono bw'agaana okumbuulira ne mugamba bwe nti ogaanye okumbuulira naye ngenda kumanya buli kintu. Bwentyo bwe namugamba ko ye it is okay, bannaye nga omukazi mugumu. Akati nga mugafukamira
ng'afukamira ng'atandika okusaba. Bwe natandika okusaba omukazi ne yeegolola omulundi gumu n'agibona. Bwe yeegolola bw'ati n'akakanyala yenna ng'afukamidde matiitiiri, amaziga ne gatandika okukulukuta nga gayiika ku sipiidi. Omukazi n'avaamu eddoboozi eddungi, eddoboozi eriruma, eddoboozi erikwatako, ng'eddoboozi ery'eggono. Oba mwali muwulidde ku ddoboozi ng'eryani? Ery'omugenzi Katumba, Katumba omuyimbi, ddoboozi eryo eddene ery'ekitiibwa. Katumba waliwulirako? Kintu ky'olina lwaki okigala bangi? Mwali oyonka bbeere bwe zaafulumira. Eddoboozi bwe lityo. Erya Rain lya kitaawe. Kakati amaloboozi obanga eryabidandisali, amaloboozi ago ag'eggunu ag'ebitiibwa, maloboozi bwe gatyo. Obanga omugenzi omwere yali omuyimbi eyafa obulwadde awo n'emusibe, maloboozi ago omulenzi ono ge yali ayogera, yayogera bw'ati mu ddoboozi lye: gw'omala gagoba, omala gagoba, ono jjajja wa jjajjaawe yatta omuvubuka. Kati ono omuvubuka yayogera n'aŋŋamba bw'ati, muzimu gwe gwogera: nange nali wa kitiibwa nga ggwe, nange nga ndi muvubuka muto nga ggwe, naye jjajja wa jjajja woono. Kati yayogerangayo bitono ng'agamba nafa bubi, nafa bubi nnyo, nafiira obwemage. Akati ng'agamba nti yansanga wansi, yali emboni. Ono yali ava kuzimba Katandaalo, sitole bweti bwe yali ng'ava kuzimba Katandaalo, ng'ava kuzimba Nakabwereere ak'omukadde ku kyalo, ng'amuwadde ofa amukolera Akatandaalo. Kati aba akomawo yakamala kiro, n'ajja wansi w'omuti ogwali omunene ogukutte enzikiza, n'asangawo jjajja wa jjajja woono. Bwe yamusangawo yalina omuggo omunene, n'abba omuggo ku nsingo. Omusajja omuvubuka n'agwa wansi olw'okuba bawaabiri teyasobola kwerwanako. Naye yabuuza ebibuuzo: mwami gundi onzitira ki? Erinnya baalyogeranga naye sikyalijjukira. Mu kumukuba omuggo ono n'agwa wansi, naye dayimooni ng'egamba bweti: yankuba ne bwe nafa yasigala nkuba, n'akuba n'ansesebbula. Bwe yamala okunzita, kati yayogerangayo ebigambo nga 3-4, n'akaaba nnyo n'agamba nafa bubi, nali muvubuka nga ggwe, nafa sizadde mwana, noono tajja kuzaala, tajja kumuzaala. N'agamba ne kitaawe ono omwana baamumulimba bulimbi, si wuwe. Era okuggyako be nasanga nga bazaale tewali azaala mu bo, wabula beerimba bwerimbi. Noono omwana gw'alina gwakulaga nti wuwe si wuwe, wa muganda we balimba bba woono, baamulimba nti woono amakulu alabike nga azaala, naye ng'omwana si wuwe. Ho nga si wa mukyala, wa muganda we. Kaakati dayimooni neyogera ebigambo: tajja kuzaala, tajja kuzaala, nafa bubi, woowe nafa bubi. Kaakati I am too emotional, nze ndi emotional nnyo. Nze baba jjanjaba omwana wange sibaawo ebbanga lyonna, divine guyita gundi akuyambeko awo. Oluusi bwe mmala omutuusa ne ŋŋenda ng'eri bamukuba empiso nga siraba, kubanga ajja kundaajanira ate nga balina omujjanjaba akaabe ate nange nkaabiremu. Kwegamba I'm too emotional, nkwatibwa mangu ekisa
chovola abaferenze bakunfera mpaka ensi lwerivaawo kubanga oli bw'aba nnyonnyola nangamba siina kyakulya ne bw'aba nnimba ndowoozaamu ne nga naye watya nga talina naye nkubyamu ng'agenda kusula nenjukira enjala y'ekiro bweruma okwekayaga muyise era mu covid buli kasente ke nafunanga nga nfuna alajana ne nga akatugabane mukama yamanyi nti abamu bafere bajja kufera konze era afera lwambeera bwe bityo agali basebo ne banyabo olw'okuba ndi too emotional omukazi ono bwe yayogera netandika okuwulira amaziga mu mutima kati ate nno sitaani nange yali ayagala kunyingira nga ndabira ddala ng'ono omuvubuka nga mulaba n'omukuba bamukuba nendabira ddala nga brutality ate nze saagala injustice mu bulamu oba yali yamukubira nsonga obaaki nsonga ki etuusa okukuba omuntu n'omutta ne bw'aba yagadde mukazi siyinza kumutta so basebo ne banyabo nga ndaba brutality naye natandika okulowooza mu mutima mu bulumi obungi neŋŋamba naye ddala omuntu lwaki atta omuntu munzita bwetyo nensiriikirira okumanya byannuma nga dayimoni bwekaaba nafa bubi nali muvubuka nga gwe sijja muta siri muta talizaala abalimbalimba mbu tannabana kubanga afumbirwayo yafumbirwayo era oluusi omusajja ffe tumugoba kati baali baagalanga bagatta eno sitole entuufu ono omuntu gwe mbagamba gyali ali mu Uganda wano oliriza baalinga bagenda obagatta ne bagwa ku accident baalinga bagenda kubagatta ne wabaawo ekibaddewo emirundi ng'esatu kati ku luno lwokka azze kumusabira azze akyusekyuseko ku basumba dayimoni bwe yakaaba nti nafa bubi nempulira omutima okugisonyiwa kweganga mpulira nange revenge enkutte nembula ogamba nti mubeereko batulugunya nnyo abantu batazaala alekeyo kakati nenzijukira olwawo nawonna nga nzijukira bwe twali mu ssabo nga maama yanteeka wano ekisiki nefuna enkovu kati bwe twali mu ssabo nga tusamira nga buli omu asaba kyayagala jjajja tusaba abakazi nja kubabawa baaba nja kubabawa kati maama bwe yasaba jjajja nsaba luzaalo maama oli eyanjo ky'omuliro emizimu negigamba siffe twakusiba ali waggulu ennyo yakusiba nensanyuka ndooza lyekisanyu lye nafulira mu ssabo lyokka eyo saavisi yannyumira nga bamuganye okuddamu essaala ye nga tuli mu ssabo so nange wano nayagala nga mpuliramu saagala injustice nawulira nga kyannuma muvubuka oyo okufa obubi okay kyenvandeko omukazi nensooka nsirika nendaaza nga mbirowooza nga nkubyamu musirise anti si yali yatta omanyi waliwo omuntu akola obubi bannaye sibasalira misango naye nga kwegamba obubi buluma kweganga obubi buluma nnyo nga bw'owulira oluli olulangira we lwakyawo bote olw'ekibi kyabakola ennyo ng'olaba nga bw'owulira edda saagala byogera kati abawesterners bwe bakyawa ennyo abanortherners bwe baali bakyawa ennyo abanortherners era babayita bulala baali babakyawa nnyo naye kati tuli Uganda is a republic, we have to preach republicanism. Tulina kubuulira patriotism, unity. It is not a monarchy. Mukwate bulungi. Okay. Nakiri waliwo omuntu akola ekintu n'obwana bwe ne bukutamiramu. Empaana ezo ndooza mwali muzirabyeko nga n'ente abantu bazikyayiramu ente ezo keba embuzi zo bantu babikyayiramu. Naye omukazi ono aba akyakaaba amaziga amangi ennyo nga nsirise bwe nti n'enninda ebintu ne bimala okutowolokoka ne bikkamu bwe byakka ne mugamba ng'olwo asirise yesu kasika bw'ati naye ndaba nga bimutaddemu
ne mugamba nagambye omukazi ono naye yalimu obubi era ekyo nja kibagamba ne mugamba nti nagambye tombuulidde n'ekimu ngenda kubimanya byonna mwatta omuntu okimanyiiko nagamba nti ye nkimanyiiko naye sinze naffe batunyumize nti ekintu kino nga bagendayo ku malubalubaale nga bakitugamba nga bagenda bakyogera nga batulyako ssente ne bataata bwe batyo n'abalala bonna abazze babaawo bazze babonaabona n'ekintu kyekimu dayimoni ng'ejja ebatambuliramu bwetyo ne mugamba kaakati solution eri ki kwenenya era nakyo muteeke mu kooti kubanga kati waliwo ayinza okuvaako n'akuba n'akalali akikubyewo bulijjo si yagira nze nabagamba topapa nze ndi mmere ya muwogo oba kyetutumula oba balugu nja kulema efikkewo kakati gwe topakukanze nkunyonyola kakati omukazi ono nga tutandika kwenenya ebyo ebiseera nange nga nyina mentalite era bwekyo nga twenenya nga nange mwenenyezaako nga mwenenyezaako olwo nange mbyetaddemu tusonyiwa okutta omuntu wowe nalaba twenenyezanga ngamba nti kati fukamira nkole kibaite exorcism mungobe emizimu ngiboggolere kakati nga nteekako mikono nga ngamba mu linnya lya Yesu ono bamusonyiye ebibi bye muveeko ogende mu nsenyekalu vaawo ng'omuvubuka akomawo ng'addamu ng'atiriisa ezziga ng'agamba tebannaba musonyiwa dayimoni yayogera ekintu saagala kukwata bintu bya mizimu naye kino nakikwata siira bwenkyewala oba nawuliranga kituufu yagamba bweti singa bamusonyiye singa nkyamuliko sitole y'omuvubuka ono baamutta ne bamutwala ne bamuvuunika wansi w'omwoloola aleme kululuma era abazadde be tebamuziikako n'abantu be eyamutta yeyamutwala n'amuvuunika wansi w'omwoloola ne watabaawo amanya aleme kulagirira bantu gy'ali olw'okuba bamuvuunise mulambo baaguvuunika ne bagubikabikako oba bikyawo simanyi sitole bwe zityo oba yasiba kisubi nakisiba eno bwati ng'amaze okuguyingirizaamu n'ateekako alina bye yabikabikako sitole ziri awo zeefaananyirizamu bwe zityo ali basebo ne bannyabo dayimoni bwe yagamba nti be basonyiye tusobola okubabaako kati ako kanteere mu courts okateeke ne mu capitolators be basonyiye ffe tusobola okubabaako ekyo sikyogera kati nti olw'okuba natandika okuwakanya ebintu ebimu naye ne mu bujulizi nakyogeranga nga mpa obujulizi bw'oyo musobola okuddayo ne mukebera nti be basonyiye ffe tusobola okubabeerako amakulu nti omuntu gwe basonyiye ebibiibi aba aseerera aba tasobola dayimoni aba tesobola mukwata nenkirowooza nga kituufu kwe kuddamu ne ŋŋamba omukazi omanyi ku luno twenenyeze ddala nga tuli siriyasi twenenye munange ng'omukazi ku luno nasooka mulaga what can happen ebintu bino ke tutandise bitegeera bigenda kusuula eddalu nga tokyasobola kukyama ku kyaki yonna bigenda kusuula eddalu obe nga tewali we tukutandikira kubanga waliyo abalalu nga tolina wamutandikira okujjako nga katonda yamulumbye ku street nga toyinza mukwata toyinza ng'oli ow'okunjegere mu makko 5 gwe baasibanga enjegere n'azikutula waliyo eyo levo gye bayita irrecoverable okujjawo katonda yagenze n'akuyamba irreversible level ng'oli yagwa eddalu nga buli muntu yenna tasobola musemberera bwamusemberera ayagala mutabusi oba kumutuga butuzi eyo levo teba ya bulijjo eyo levo mu deliverance room tebaamu
Katonda yekka nga yakyadde mu inbox y'omulalu n'amusumulula. Omukyala bwe namulaga kuba gy'agenda okwolekera n'abeera very serious ku luno, n'akaaba n'atema omulanga n'ayogera ebintu bingi nnyo ne yeenenya. Naye waliwo ekintu kye twakola nakirungamizibwa naye nga sikitegedde. Nakirungamizibwa kikola naye saakitegeera. Nawulira okuddamu okumwatuza obulokozi nenziramu gamba Yesu olwaleero ndokose, nsonyiwa buli kibi kyange kyonna, naaza n'omusaayi gwo nyingiza mu ndagaano y'empya, endagaano zonna ezibadde zigoberereza emabega nzivaamu, nyingira mu ndagaano yo empya, endagaano y'omusaayi gwo nyingiza. Saakimanya kye nali nkola nnyo naye nga kye nalungamizibwa okukola. Bwe namala ne ŋŋamba kati gwe Diamond tewali kye mugenda kuŋŋamba kubanga nali ntali kumusabira, n'addamu era kukakanyala. Ne ŋŋamba leero temulina kye muŋŋamba, mukazi bamusonyiye. Omuzimu ne guŋŋamba ffe twakusoose n'okutegeera nti asonyiyiddwa. Amanyi bivuma kuba bimanyi ne bwe bineeguya ne binayogera obulungi omugabo gwabyo geyeena. Kubanga omusibe ng'ali mu kaduukulu n'oyitawo n'akuwemula n'ogenda okyama omuwawaabiri, kati olwo bamugye mu kaduukulu bamuteeke mu ccupa oba olwoba wa bwereere. Era olwedda ali ku kipanishi, ŋŋamba punishment, ku kibonerezo ky'empisa ekipanishi. Naye bassebo ne bannyabo mbadde mbagamba Diamond ne ŋŋamba era ffe twakusoose okutegeera nti yasonyiyiddwa. Ati agubadde gukyakolawo. Ne ŋŋamba kati ndo mwanguye mugenda ntotupakusa. Konze mwanguwe mugenda, tewali kusigala wano. Ne bigenda nno kakati ebigamba nga bigenda byogera bigamba tugenze. Omulenzi yakaaba bambi ate ekisa nepulira akyagala kukomawo. Kati nepulira ng'agamba nange bandagira bulagizi kubagoba. Yesu ye yandagira okubagoba nga mpulira nje ninga ayagala okugenda mu inbox y'omuvubuka mugambe nkugobye naye nga bandagira bulagizi okukola ki. Badde olina okubeerawo wafa bubi. Naye nekigenda nga kyogera bigambo bino nti tugenze azaale, agenda kuzaala nti mpozi abeereyo gy'omuyingiza tavaayo. Ezo pointi nkulu nnyo mmwe okuzimanya, mwenna abadde batandise okubuukabuuka kyolwo nakkiriza ebirondoola. Ezo pointi nkulu nnyo mwenna okuzimanya. Mpozi agende eyo gy'omuyingiza tavaayo. Naye ke kali mutanda naddirira afudde. Tugenda kutta mutte nga musabira omukazi atereera ng'ebintu bigenda nga bigala tugenze azaale naye kale tukwata omulala kale. Omukazi munnange lumu mba namuvaako simanyina gyali nenkuba kulusedi Makerere. Kulusedi eyo yali Kayingo, yemu ku kulusedi zange ze nakakuba mu kibuga ennene nnyo. Kyaki yanteekamu $5,000,000 nenjikola kwe sente ze bwe zibaawo nkola ekintu emalidaati. Twakola kulusedi Kayingo awo nga ku Kaluteke waliwo ekisaawe kinene bwe twagikola nenyungula buli kika ky'abayimbi netubba ekintu. Nzijukira ku olwo abantu kwalukukirako abantu abasukka mu 200 abaalokoka mu kulusedi eyo, era abantu abajja mu kanisa nga bali mu 100. Kakati bassebo ne bannyabo kulusedi si kweyo kwe yajjira eno yali era around the church. Twagirikonse Uthman twagikola ku Divine Church awo ngenakulabye munakulabye mondaawo mukafunda. Njijukira twali tugikoze kwolwa sitamba bali batandise bamayinja. Kakati mbampa obujulizi ng'abantu era bangi nemmukoonako omukazi ono eyaliko Diamond na eyajja kumba omukazi mu lukuŋŋaana mwali. Omukazi bwe namwogerako
kumbe yajja nga siriiwo n'agenda ne yeebaza abakulu ekintu nga tekinnakutaba naye kibeerabeera nga kikyakuliko nakyo gwokola beebaza balala kati yali yajja neyebamwebaza neyebaza ku kyaki saaliwo kati mba mwogerako ngenda okulaba omuntu asitula bebi mu kibiina bw'ati ng'ajja ayitamu mu bantu n'agamba nzuuno musumba ng'ajja ne bebi ne bagamba musumba wuuno nembalagira bamuwe ekkubo najja katuuti naawe obujulizi bannaye katono nfe essanyu okulaba katonda byakoze ng'omwana n'okula akuze mwana atuula naye ng'ono taddanga wadde okumbuulirako yagenda kale neyeebaza siramu aga alhamdulillah sibaawo sikyogeranga akolima naye mulina enankani mulinamu olunankani oluntuntu yes so basebo ne banyabo njagala kubagambamu obwo obujulizi bwokka nti endagaano y'okufa bw'obanga toli mu Kristo Yesu nga toli mu Kristo ne bw'oba oli mu balokole ng'oli mulokole naye nga toli mu Kristo Yesu ennyiriri zino eziri mu Isaaya 29:16 ne 18 ziyina kye zitugamba. Ebintu bino birondoola naye birina gurupu gye birondoola mu kkanisa. Abantu bangi abakyalondoolwa ebintu bino. Kati nambika mu dakiika 3 tube nga tumaliriza. Nkulambika bwe nti omukyalo ono okuva ku waadiko oteekwa okuba olina kyosensinga. Mbuulira nkusabire bagambye saba busabi. Ebyo byonna bikulaga nti obulokozi abantu bangi ababujjamu nga bazze bukozesa ag'omulubaale. Abantu bajja mu basumba nga bazinga abazze ku mulubaale oba omulaguzi. Abantu bajja mu kkanisa kuwona so si kulokoka. Kati bw'oba tolokose toyisobola. Endagaano oba togiyingiddeemu oba kale ng'olokose. Naye okulokoka kuno okwokwatula okwokwogera. Naye Bayibuli yeegamba Katonda ayagala abantu bonna okulokoka. Naye si ekyo kyokka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima. Mu Timoseewo ekisooka 2:3 Timoseewo ekisooka 2:3 nga byetaagamu okutegeerera ddala amazima. Amazima g'otegedde ge gakufuula ow'eddembe. Kaakati nsomera Isaaya 28 so 29. Isaaya 28 olunyiriro lw'16 ansomere n'olw'18. Isaaya 28:16. Mukama Katonda kyava ayogera nti laba nteeka mu Sayuuni ejjinja okuba omusingi. Laba nteeka mu Sayuuni ejjinja okuba omusingi. Ejjinja eryakemebwa, ejjinja ery'oku nsonda. Okukemebwa kugezesebwa, lyagezesebwa ng'ate lyaku nsonda otyo. Ery'omuwendo omungi erinywezebwa ennyo. Nga lya muwendo mungi ate nga linywezebwa nnyo. Kaakati bwe bamala okwogera ku jjinja bababuulira ejjinja lino lye baleese 18. Soma mu y'Oluzungu sooka mu Luganda paati eyo gye njagala paati ey'olunyiriri olwo 18. N'endagaano gye mwalagaana n'okufa. N'endagaano gye mwalagaana n'okufa. Bino bye bisuubizo ebiri ku jjinja bye batadde mu Sayuuni. N'endagaano gye mwalagaana n'okufa erimiribwa. Erijjulukuka. Egenda kujjulukuka. This is automatic. This is automatic. Ng'ejjinja lino balitadde mu Sayuuni. Ffe ne tukkiriza okubuulirayo endagaano zonna ze mwalagaana n'okufa zijjulukuka. Zijjuluka tebagaye nti muli ezeekutulako naye zijjulukuka. It is automatic. Ng'ejjinja lino tumaze okulyekwekamu kubanga Bayibuli egambye gwe lirigwako liri mubetenta naye alirigwako alimenyeka. Kaakati tuba wansi waalyo bwe tuti. Tebwabaawo ndagaano bbiri nga ziri ku isu emu. Bano ba Adamu bali babiri. Adamu eyasooka yajja na kufa. Adamu owookubiri najja n'obulamu. Beba Adamu babiri
Kristo Adamu owokubiri okusinziira ku Bakolinso togendayo maliriza Bakolinso ekisooka essula 15 layini eyana mu 6 ana mu 7 Bayibuli egamba bayita ba Adamu babiri Adamu yasooka ne Adamu owokubiri nti koli yajja na kufa ono najja n'obulamu. They cannot coexist. I repeat, life and death, they cannot coexist. They don't believe it is natural. Ngabolaba light and darkness. Toyinza kuleta torch ne bateesa torch negamba ekizikiza tubeere wamu. Tekisoboka ngayo mulabe sanduuko y'endagaano bwe bagiteeka ne Dagoni era olwabo okugenda mu kiro babeeri bakumba kati tulina babiri ne Katonda wa Isirayiri twamutadde muno. What happened during the night? Esanduuko y'endagaano yafunanga emikono gyetamanyi gye giva n'esindika Kidagoni ekimenyekako omutwe n'ekigamba kale oba oli Katonda kankulageko. Ekiro yabanga wrestling of gods ne baddabo ne bakisibasiba gundi sotepu ne bakizaawo kuluna esanduuko y'endagaano n'ekisitula busitusi n'ekikuba ne kibebettuka nga tebalinayo bakizaawo. Tebisobola kutuula wamu. Light will never rule together. They cannot be crowned together. They cannot be bound together. They cannot coexist. They cannot. Kakati ba Adam bano babiri omu alese kufa ono alese bulamu. Bw'oyingiza Adam owokubiri n'ayingira n'obulamu okufa kufuluma. Lusome mu Luzungu. Your covenant with death will be annulled. Kakati mu Luzungu akakagamba bamateeka bakategeera nnyo. Constitution egamba every law that is inconsistent to the constitution over which is repugnant to the grand norm, to the mother norm, the mother law, the constitution of the Republic of Uganda of 1995. If any law is repugnant or inconsistent, it will be null and void. Kati null kitegeeza kifu automatically. It is wrong ab initio. It is wrong. I mean, it is null and void. Null. Tekyetaaga na kisaako birowoozo. Kati ey'Oluzungu kekozesezza egamba it will be annulled. Ejja kugibwawo to annul. It is automatic by nature. It is automatic. Ngawe bagamba when light comes, darkness will be annulled. Kyejjawo kyokka without even any spiritual warfare. Nkikuddiramu without any spiritual warfare. The mere entering into Christ, it is enough to annul. Kati oyingira mu ndagaano eno Bayibuli kyetugambye n'endagaano ze mwalagaana n'okufa zirimiribwa. It will be annulled. Okumiribwa abalabaga it will be engulfed. It will be engulfed. But in amplified Bible. Sikaga santo china. Siulira nkongo gisoma. It will be annulled. Ejja kugibwawo. So basebo ne banyabo. Njogera kireero. Kino tukimalirize once and for all. Bwe mumanya amazima ge gabafuula ab'eddembe. Tulina kumanya mazima galiwa. Kristo agamba nze mazima. Bwe tumutegeera ne tuyingira mu ndagaano empya ey'omusaayi gwa Kristo, all blood is weakened automatically. Endagaano ziri zonna ziba zigenda kubeera annulled. Ziba tezigenda kukola. Tezibeera in operation. Tezibeera operational. Teziddamu kukola. Ye Isaaya kyagambye. Kaakati lwaki bibaliko? Lwaki bibakutte? Lwaki bibanywezezza? Ate lwaki mubirabawo? Mubirabawo mu kyaki yawammwe temusoma. Buli we mukuŋŋaana pasita bifo ky'okubasomesa ebintu ebibafuula ab'eddembe adde ate kwoli atalina ddembe omu eyazze mu kyaki. Pasita aba atandika okubasomesa mutegeere Kristo, akazimu kamu ne kagira ne babaawo obukazi obwekunkumula
pastor nagamba amaanyi gaago gatandise dda kati your services are driven by demons. Yeah. You are responding toward the reactions of people. Kayadi mwene muganga tubirabawo fa abalokole ani yaganti oli mulokole olwokuba wayatula. Yesu yagamba nti omukulu w'ensi eno wuyajja naye nze tandiimu kantu naddamu n'atuula. Yeri mu Yokaana 14 layini ya 3:32 3:31 nga takuliimu kantu. Nze mbabuulire muteekyange kumanya nti kati kweyongerayo daimoni kalika point kayogera kalika kulu nnyo nti ffe gwe basonyiye tuyinza omubaako. Ekyo kikulu nnyo okukitegeera. Kikulu nnyo okukitegeera. Ate omukazi bwe mwatuza nzijukira n'atereera naso ate daimoni ereke wonize ti mpozi tavaayo gyayingidde ayina waayingidde yali tayingirawo. Abooluganda tuli bweru abamu muli bweru. Yesu yaleka agambye ebweru waliyo embwa, ebweru waliyo abakozi ababi, ebweru waliyo abeesala, ebweru waliyo obwenzi, ebweru waliyo kino. Kati ekkanisa yeerowooza nti omukono gwa Mukama kino kye yayogera omukono gwa Mukama tegukoze gutya n'okuyinza ne gutakola ki. Naye kiki ekireese obuzibu? Bibiri byammwe byebinjawukanyiza nammwe. Kyakyerowoza nti Katonda asobola okudda era afe mu bubi bwe bumu era asasule omuwendo. Emizimu mugirabawo kubanga temuteredde. Emizimu mugirabawo. You don't know even a single drop of repentance. Repentance tetukimanyi. Mwabasoma mu Bible school yaffe munjulira okusinziira ku bye twakasoma ku repentance. Gwe olaba kyaki emanyi okwenenya? Temanyi kwenenya. Kakati wandibanga weerowoleza nga ffe abalokole omanyi nga ffe kati abalokole nga ffe abalokole naye ng'eggulu lyo terikumanyi. Nze Yesu yanneewuunyisa. Ffe tulowooza abantu bangi abaagwa abantu bangi. Yesu najja n'agamba ku bantu bompadde sibuzizzaako n'omu okuggyako omwana w'okubula. Abantu abamu bagendeko mpola ti pasita waawali ng'agira bw'ati pasita waawali agomanya. Gwe waliyo ng'alokoka mumanyi abantu be bakola mu kiro. Nabeerako omulokole naye ng'effujjo lyennyina ate teryalimanyi. Nze nkoledde omuliro, nze masturbatinga, nze myusa amaaso, nze mpera okukwata omuntu. Kyokka ndi mu kkanisa ndi mulokole bwe mbuulira enjiri tambula obyalo nzunga mbuulira enjiri ey'okuwakana. Abantu bonna nga bagala bannanga omwana oyo bannange n'olokoka ng'omwana oyo. Don't bait. Temuba baitingirako na betingira nako. Never trust a human being. Bye bakola temubimanyi. Emizimu tegisobola kubeera ku muntu mutuukirivu ebyaddala. Abalala temuyina bibi naye n'obulokozi bwennyini tobutegeeranga. Kyofala batujja kutuuka ku level eya healing nga twogera ku covenant of healing, endagaano y'okuwonyezebwa. Ngisomese nnyo njirweko ate tugigende practical. Mbalage nti abantu abamu balwadde lwa bibi byabwe. Towakana. Mu Makka emwana omusajja ajja n'aga Yesu bw'oba oyagala mponya. Mu Makka baleeta omusajja ne bamuyisa waggulu ne bamuteekera wansi ku lunnyo. Yesu n'amutunuulira ng'alaba bibi bye bimusumbuwa. Bwe yakatunuulira n'akagamba ebibi byo bikuggiddwako. Ne kayimuka ku lunnyo ne katambula wadde okwebaza. Kaali kabi. Banaye abantu bubi. Kaali kabi. Omulala w'okukidiba awangaaliddeko emyaka 38. Twali tetutegedde bikwatiddewo omusajja. Ffe nga tusaasira musajja. Enjiri yonna ng'egamba weesuulemu omusajja ali mugayaavu si bugayaavu. Kaali n'ebibi. Kalabika kakwatiranga n'abalwadde mu kigango. Kubanga Yesu tumusisinkana ate eri mu Yokaana 5:17 ng'akagamba toddamu okwonoona ekibi ekisingawo kireme okukubaako. Luli teyakalangira ng'abantu bayinza okukakubirawo. Toddamu okwonoona ekibi ekisingawo kireme okukubaako.
myaka 38 abantu bajjanga ne bawona ne bamulekawo ne bawona. Katonda Bible yegamba God keeps a sinner being punished. Mbo mubyamuleka nasigala nga abonerezebwa. Kati tumulaba eringa akalangira toddamu gwe okwonoona ekibi ekisingawo kireme kubaako. Nako kalina ebibi kubanga ke kali ate kaleeta baliyo bagenda okumukwata. Yesu bwe bamala okayamba Yesu akalagidde weetika ekitanda ky'otambula ogende ne kakyetika ba 7th day ne bakagamba tukulina ani akulagidde okwetika ekitanda ku Sabbiiti ne kabanyonnyola nti olinze nange simanyi bannange nze nange omusajja ansanze nga tamanyi bw'ali nze yaŋŋambye nti weetike sinze neeragidde ne bamubuuza afaanana atya akola atya. Akasajja ne keegatta ku muyiggo ogw'okuyiga Mukama waffe Yesu era baali mu yeekaalu. Akasajja ne kagenda ne kabagamba bali ke baawonya mujje wuuyo ye yanneetisse ekitanda ku Sabbiiti n'amuwaayo. Naye Bayibuli ega Yesu bwe yasooka okalaba mu yeekaalu n'akagamba toddangamu okwonoona ekibi ekisinga awo kireme okubaako kubanga boddamu kuno ku kitiibwa oli wakumalawo 98 emyaka 98 balijjawo magumba. So abamu temugira nga bikyatulondoola nga bikyatuleko kubanga olunyiriri lulwo luli mu kyamateeka 5 olw'omwenda awala n'ekibi ku mirembe 4 eri abo abamukyawa strictly put it in courts. Somera abasumba bo awala n'ekibi ku mirembe 4 unto those who hate me nga tebamwagala nga gwe toyagala Katonda oyagala kuwona, toyagala Katonda oyagala bulokole, toyagala Katonda oyagala sente, toyagala Katonda oyagala kyakiyo, toyagala Katonda oyagala musumbawo, toyagala Katonda tomwagalangako nga naye akubalirako ekibi. Ekyo abamwagala sitole eyo olulabye kyamateeka 5 basomere bajja gamba ayogera banange omwana ayogera ne Bayibuli keyogere 5 olw'okumeka olw'omwenda n'olw'ekkumi. Olwo olunyiri lulimu sentensi emu ng'eriko ebitundu 2 era lwawulibwa semicolonies. Ekyamateeka 5 olw'omwenda tobivunamiranga so tobiweerezanga kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa bujja awalana kuba obubi kubaana obubi bwa jjajja baabwe ne kuba nnakabiri ne kuba nnakasatu kwabo abankyawo. Awala neetuuka ne kuba nnakana kwabo kyakimuwulirize kwabo abankyawa. Olw'ekkumi ne lugamba lutya era addiramu abantu 10,000 kwabo abanjagala abeekuuma amateeka. Naye nnyina ate gurupu y'abantu 10,000 benziriramu. Kati ekyo ekigambo okuddiramu kitegeeza I forgive thousands upon thousands to those who love me. Kakati mmwe ne mwekolamu churches chache yejindi etayagalwa nga mwe temwagala Katonda ne musomesa ebyammwe ebibalondoola ebiwala n'emirembe 4 naye specifically bagamba eri abo abankyawa no wonder temumwagala. Kati ekiriwo love your God with all your heart, with all your mind, with all your heart, with all your strength. Yagala Katonda n'amagezi go gonna n'amaanyi go gonna. Katonda tumwagala tutya n'amaanyi. You share what you have worked with your power, with your strength, with your God. Ngoyiya bwiya kyofala baze njagala kusaba nnyo mubeere ku mukutu guno mbasomesa ebiweebwayo tujjewo ebiweebwayo ebya routine, ebiweebwayo ebyetteeka tebye-expressing love ya muntu eri Katonda we. Nze leero abantu abatuwadde sente ku mukutu guno they have been driven by real love. Loving God. Lwaki nga tewali nnyo abataddeko tteeka teri abakanze ogenda kufuna ekikolimo ojja kukolimirwa naye oli awulira buwulizi driven by love.
n'awaayo ssente ze n'awaayo omusaala gwe nga tewali amukanze. So ladies and gentlemen, tubadde tubagamba tuti tebirondoola weebiri bikwata deliverance yeetaagisa ye lwaki 98% ku balokole si balokole mu outer court tewabanga wabikke ebinyonyi byonna byaddembe okupamira buli kintu kyonna kyaddembe okutulako buli era bonna bemugamba yagudde Katonda tamulina tawanukangako waggulu talinyanko waggulu gye bawanuka kugwa. So ekyo mukiyige tebisobola kubeera wamu. Omwoyo omutukuvu ng'ali sayidi eno eri olinayo omuzimu bali mugabana omuntu omu eno gwe bamugobako omuzimu ayogera ennimi ngeno we tuyita fire robo yekashaka tekerebo ate bwalagula baana bange ekyo kyonna emizimu giri mu kanisa. Ekanisa tegenda kuggwa mu mizimu. Abakola deliverance temugenda kukoma. Omulimu teguliggwa. Lwaki? Mu kifo ky'okusomesa abantu mwongera kuba demonizinga. Mubasomesa demonology teri eyabasomesa Christology. Nembaleetera abakemagombe gundi yakamagombe webaka n'omufu ate n'omuliza mu kulivayizinga endagaano ezo ne zizzibwa bujja mwe muzizza obujja mwe muziteekako attention kati mu kifo ky'okwongera okuluka eno endagaano empya ey'amagezi ey'ekisa ey'okweyongera mu Katonda ne muddamu ebyo temulikoma. However, olwaleero njogedde ku covenants of death ezikolebwa mu ngeri ez'enjawulo. Abalala bazibakolera ku nviiri ne bakwata enviiri zo ne bazisala ne bazitwala. Abalala beesala ku lulimi. Abalala bakola obukolomoni bungi. Abalala batwala paadi zammwe ne bazikolako emikolo. Abalala mpale zammwe ez'omunda empale zo ne zibula ne bazitwala gye bazitutte oba ne bazambaza omufu n'owunya ne bakuwunyisa mu maaso ga mujjawo nga buli ajja awulira ekivundu. Abalala babayimusiza dayimoni ku malaalo nga baddidde obaleesiyo ne bagibikka amalaalo buli kiro. Kaakati gwe weebaka mu buliri bwo n'owulira nga weebase n'omuntu nga nnyogoga. Kati ate n'omusajja bw'agenda okukwatako akwata nga awulira nga akutte ku mufu. Abalala just mbeera bwe zityo ng'ekintu kikutamisa musajja. Ebyo byonna biragaano byakufa ng'omusajja akutama n'omukyawa nga tayina kyakkoze. Wafumbirwa okimanyi. Toyagala kubeera naye tomanyina kikuliko. Ebyo byonna geegalagaano ago ag'okufa. N'olwekyo tutambule olugendo lw'obulokozi tubeere mu bali abamwagala tulage nga twagala Katonda. Kyova olaba deliverance yalimu n'okugaba si kugulirira basabi naye nga omugenge Yesu n'amugamba kwata ekiweebwayo genda weerage eri bakabona nga kibaamu ebe part eraga representation of God's love and thanksgiving. So thank you very much. God bless you. Tuluddewo naye kigwanidde tube nga tumaliriza the diabolic covenants endagaano z'okufa. Twegayiririra ku bali bwe batyo naye tetulina kubeenenyeza as far as repentance is concerned. Kasita bwe tumala bino tujja kuzzaako repentance ku mukutu nga tumugye mu kiraasi. Wali nga tetumutadde mu bigambo bya Lulatini. Eri mu kiraasi tusomeramu olugambo metameromai metaniyo nochum nichum nacham shuubo ayo kuna senyo bamunaita zebyembuza ati okay naye kakati ku mukutu sebijja kubaako nja kuba preaching repentance, real repentance. Ekanisa eyige emanye nti twetaako okwetereza
tebasobola tosobola era olwairo tusomye tosobola kuyingira mu repentance ya muntu mu mutima gwe n'omwenenyeza. God bless you. Mwebale kubaako network batawanyiza nnyo naye kasita tugenda batera ya kalamba mu audio. Thank you very much. Share the video, share the message. Gisharing egende kwate. Singa njogedde bya pale singa mugendo bitambuza. Naye ebintu ebikulu bye mba mutambuza. So God bless you.